Ngali ye Bunyoro Mufuti Sheikh Shaban Ramadan Mubajje n'abamuwerekeddeko basoose kulambula omulimu ogw'okuzimba ofiisi za regioni ye Bunyoro Toro okugenda mu maaso ku kasozi k'e Bwicha mu kibuga Hoima. Asomesezza abakulembeze okubadde Ba Sheikh, Ba Imam abagenda okulemberamu okulonda n'abakulembeze abalala okuva mu disitulikiti y'ekikube Hoima City wamu ne Hoima mu lukiiko olutudde ku Bwicha Islamic Institute. Mulonde abantu abalungi abagenda okwongera ku busiraamu. Ye message gyetutambuza wano okwegatta n'enkulaakulana. Bajja avumiridde ekyabamu ku basiraamu abeefunyiridde okubba ebintu by'obusiraamu wamu n'okusiga obukyayi. Emasindi w'ekityo awali ssente tebavaawo abantu bwe bamwanira ku busiraamu Ba Imam, naye ate ssente ezo kati eby'okutandika okunyaga eby'obugagga by'obusiraamu ng'abantu bakola obukampani obutonotono bikyagenda mu maaso era tugenda kuwandiikira ligesitwa ebyo byonna bikome oli aleete proof. Mwecho na amyuka Supreme Mufti owokubiri Sheikh Muhammad Kakooza kubiriza Ba Ma Sheikh okwenenyeza Katonda kubanga bibakyamiza abantu. Okwogera bino abadde ku kitebe ekibuliibwa abadde atangaza ku kulonda kw'obusiraamu okutegekeddwa e Kampala Mukadde. Kakooza ategeeza nti kyewuunyisa okubanga abasiraamu abasooka okulwanyisa Sheikh Shaban Ramadan Mubajje ate kati bye bayimbirira okulonda. Ebyafaayo ebyo byonna abasiraamu bandibadde babimanya. Omuntu osobola naawe yimirira ku makulu g'obuuze. Omuntu gwe mwawandukulira mu bwasseeka emisana ttuku ate lwaki temwakomawo gye tuli ne mumulangirira nti mumukomezzaawo mu bwasseeka. Asabye Paalamenti okuteekawo akakiiko akanoonyereza ku ssente gavumenti ze yawa ekitebe kya Uganda Muslim Supreme Council. Nnyo gavumenti bw'ebanga ddala erisi yasinga erumirwa abasiraamu ba Uganda ne paramenti yako bateekebwa akakiiko akabuuliriza bamanyire ddala ddala obanga wabaddewo okusomesa abasiraamu ba Uganda okulonda okwo okwogerwako. N'ekirala bababuulire ssente enkozesa gye zikozeki gye zikozesebbwamu. Abasabye okujjajjajja obusiraamu mu ntalo zaabwe. Naye ekyesenga okunneewunyisa kwe kubeera nti ate bo bwe baba bakubba ebitta bakuba nnyo omusajja oyo Mungu amusaasire. Ne kusaabala yali mbagambye nti mu supreme ya Kibuli omulangira talinaamu kifo kyonna okuggyako ffe okumulika ogonayizinga olwa roolo yaabwe gye bazannyi mu byafaayo byaki by'obusiraamu bwa Uganda. Sheikh Ruswabi era asisinkanye abakulembeze b'obusiraamu e Kawempe ku kitebe kyabwe ekya Jumandi Zukuli Muslim Group gye yategeereza nti tebagenda kwetaba mu kulonda kuno nti kuba kukyalimu ebirumira. Kulonda kwa kika kikwannabaki okutajjawo bantu baleeta nkaayana okuba nga tekubajjaawo waliwo ebyatwawula oba oni Kampala nga n'ebyatwawula tebinnaba kukola ki okubaawo bikyaliwo.